Ageesigika y'ebisomesebwa empya eya teacher training policy amatendekero g'abasomesa aga teachers training colleges TTC galagira okuyimiriza okugaba certificate ne diploma eri abasomesa bayingize ba degrees okka ng'omu ku kaweefube ow'okutumbula ebisomesebwa. TTC ziwera ddala 23 zaggalwa olw'okulemera okutuukiriza ebisaanyizo ebibasobozesa okugaba degree. Abaddukanya TTC zino babulide Supreme Mufti Sheikh Shaban Muhammad Galabuzi abadde alambula amatendekero n'amasomero nti gavumenti okuva lwe yasalawo okuyimiriza okuyingiza abayizi abasoma diploma ne certificate mu TTC kyakuleetera okusomooza eri ensoma y'abayizi kubanga si bangi abanaasobola okutuukiriza ebisaanyizo ebyokwebwa degree. N'omwaka gumu gwokka ogwabamaliriza. Omwaka ogujja tugenda kubeera ku programu ndala nga baba gabe ba applying mwezi guno gwokka. By 31st omwezi guno gugwerako Akulira Kibuli TTC Aida Nambusi ne ssentebe wa board Hajibu Council bekubidde enduulu eri Supreme Mufti okuyambako okumanyisa abavunaanyizibwa okukimanya nti amatendekero agatendeka abasomesa makulu nnyo mu ggwanga kubanga abasomesa ba primary gwe musingi gw'okusomesa abayizi. Twafuna deficit, twafuna wekituli mu institution ezibadde zitendeka abasomesa abagenda okuweereza mu primary schools. Olwede ekituli ekyo kibaddewo nga kolejezo weeziri kati simanya ate obuzito bugenda kufaanagana butya. Okusinziira ku ssentebe wa board eya Kibuli TTC Haji Buzinda de Tamale okuva TTC ezisoba 23 lwe zaggalwa nga n'ezaaliwo zaali tezimala abateekerateekera eggwanga basaanidde okulowooza ku basomesa aba primary kubanga be batandikirwako ku musingi. Kati amatendekero agasomesa agatendeka abasomesa aba primary batono. Primary education level yesinga okubeera sensitive mu educational structures zonna. Omuntu bw'abeera ng'ateekeddwateekeddwa obungi mu primary school ne bw'aba wakubi mu PCB ayinza okubeera omuntu ow'omugaso. Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi bino babimutegeezezza ng'alambula amatendekero n'amasomero ag'enjawulo okulaba engeri gye gaddukanyamu emirimu n'okusoomooza kwe basanze. اللهم يا معلم موسى وآدم علمه ويا مفهم سليمان فهمه وجعله الى نفسه. Eyo nga tuvuddeyo ng'obwakabaka bwa Buganda bwetegekera.